lifestyle amanya azisiga mulishiri mwebale kulaba kosa nokugoberera emboze eno banyu bade mulinze endowoza ya president wamwe umanya kichayogera kunkuba cheyo gwatwala era gwafuga omuchala muna nenga rejuna genda yeyo kasoke mureke atabe yanjulire namu abamwetaga ababuliwe mwezo kumusanga sanso kula okusanga sebo yes bagamba chabala ba Uganda life bali barunji nze ku 0757986069 mfuna butelevu okay oyagala kugenda bweru kola bwa sikali bwa kirine byo byensingo kutegera koyo bwaka damo ina blaza oyagala kumujja kukuba misota kukupota bine byekisiru byawa yagala gende Dubai katawa ii makuba matufu genyini ge mogaidi wakuta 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 mizimu chene chika vya mugana ulumukulidati ii vye chikera wetu chizura ngokoze interview ta interview satu visa yote jaka sende koka kundiziba tuwa gala tuwa ukane burunji na fete vitu tukwatira omaiti omuntu omwesi wako nyo mizimu ejani jimu batekone jida kubwe hanti kwaya gale nyoku mutu wale weru nenga chiticha amule mesatu ketinga china kusiba kusirani satu edabu ozikuwa nga tofu nye ufaleta na tiketi na visa sente zo zikundizibwa okay. Urutuwa ukanye burunji na haba njo vandi batu rekomendinga kabala uchitege habari mbuzibu uyambi wabwele wabwele lolita kufero kuja kuwa dechi kumi bwelele okay. Gwe tubuli le tutunke no mwala bonawe omulabe nga atitute tachatula munyumba nenga faba muri obubi okay. Kale mongeri yemu otero kambuwala okandula kudobozi kubankuba kye ababera bavudde kumulamba kumulonde guneno mubombe fube chike chawa nsabo bere muombe mbere mukakam ngo uri mukakam ngo yogera kumchala mbona nebyatuse okugoti kuru na gamba tencha yongera koche koyo nina bagamba omuntu yenna ngatasobola kugamba anti kino kyenkola tokirizanga kubera mu kikakundika muna ye Nibaga mwanyi nafe ba mutomeza ate yali anonya wa serebo rede yali. Oshitegera burungi. Nyaka date yongete. Yadi kale namwe bitambula mu biraba. Oshitegera burungi. Inze bambita prophet president kayanja. Achitegera Ati kubulira ndi nabbi akubulira binakola ki binabao kubanga nabagamba nembagamba mwana yabadda kumulamwa tachi hagasa oshegera yayingirire kibinja kyabafumisi abavukate balina mulamwa baba bafumitachi ati nkubulira yayingirire kibinja kyabafumisi abavubuka batalina mulamwa abakero kwata mbizigo bayerukeye nanga ni kizigo chonabo nabona baduga debuno bunanga ni bunako abavubuka bamu mikwano jo tekuli mikwano jenze bobato ina mulimo toiba na mukwano gwanyu zo obero ta mukwano ya toina mulimo kati omwami Derrick aina so bicho kwatagana noyo ati nkugamba sinda gamba ati Derrick obani ati kati bwalina ye ati nkubulira njogera kubya peninze ati one abavubuka be Dubai baleke kutisa tisa mbo babikola boti kuruzi lwachiwe muba mulya life Mula gani Musa asanya mubera kumato mayeti cyasinze bwa laisi e Dubai bamawanga gaba warabu kwe diriato njagala bavuka baba bagamba bayina sente amabala je gali baturage ko ngabali mu hoteli ze Dubai ngabona kuonda bati mbera nyoko shera to Serena speak biche njagala nya bavubuka bwe baba bakola byo nabye bakola bagende ku mu hoteli okula kumere ii neba bapangisiza akato esawa 5 nebaka pangisa buli omuli yalo 5 ze 10 5 mitwale na chitundu nebabero kwa esawa 5 bweziva akonga baderi ngabatandikana kunywa bwenge bwala yisi balioko ngabatandiko kuudisa buli omundi bali mu life ochegera nebononera kwa bana bafe kati omone yakola nsobiti Omwano yakola nsobi. Ya yingirira akakundi akachamu vubukati baina mulamwa. Muntu yenata sobola kugamba mulimu gwokola. Gwakola. Musajja yenanga akwata muchizigo temuba mulamwa mwanye naze. Omwano oyo yayi no mulimu gwakola. Kandi nkubulira mwana nebwa bayino mulimu gwakola rutagufuna mu. Atete wabirabye. Ya byeri ye ujaye na mabere gabula kukuba bantu. Oshegera. Omuwalo omwafe yali oburunja ali kumulamwa yafusa chonzira. Ejo jemyaka. Ali zankubulira, nkubulira. Abantu bonna benzize nkusongerako.
bafuka kagenderere nze ndi president tumenyeyo nga babiri yati nkubulira wano nabagamba nga kugwaje wayogera lumbuye chocho chitufu nemba gamba lumbuye ndika jakomekereza mukomera bulisha cash bichaganga nengugamba bulisha cash ebye midala ja chips tebina je mutwala byachali kona kati. Barua be propose ngira kunyonyi. Barua. Kujisawe. Barua. Abe propose. Banonye ko. Gwe banonye ko. Gwe. Mbaga ya kumawe ya. Kufuna nga mwobode. Oda yo notula noga kasajja kano kayogera kyo mwezo guwedde. Nono nya kubyemba njogedde. Kati njogera kino mu kamera. Muna. Yayingirira akabondo kabafumisi. Nkubulira muwala waffe yayingirira kabondo k'abafumise tebalina mulamwa bakera kweyerusa muvubuka n'abeerawo n'akeera kukuuta njala baddugadde obukongovule buno babuyita butya baddugadde omukongovule buli abukeera kuzimba mbuto mukujjuza mukanyama obuvubuka bwe Dubai. Omuwala yayingirira akabinja k'abafumise era simanyi bwe tugenda kukamojjamu. Omuntu ono ng'omulumirirwa nnyo nnyo. Ani nkugambye kuba mumanye. Izi inspiring me. Okay. Okitegeera? Kyovola banwana nnyo ndabe nti lwaki bakadamba bakomekereza bubi kuba si yasoose ne following. Okitegeera? Omanye basoose nayo ne bamaliriza nga bennyini beerindukudde ennume y'ekigo. Okitegeera? Atusanze ebirenze biri eyo bitayina mulamwa ebitamanyi nakola biri eyo bikeera kweyerusa biri eyo bikeera kufera biri kwa busi kondensi ne visa zagwako dda tayinza kulikodingira vidiyo wakola biri mukukusa bantu bibatwala Dubai bifera maana bajja mu biyumba kubazaawo mu bintu bitayina makulu nayingirira akabinja akafaanana bwe katyo naye mwennyini agenda kumaliriza yerindi gudde ennume y'ekigo kubanga abantu baalimu ye mwennyini ye kati kyekitangaala kyabwe ye muna ekitangaala kyabwe ate twali tubamanyi wanze nali mbogerako abavubuka bakera okweyerusanga nina obudde bwabwe bamala kukwata muwala wange omwana waffe ngaze pulezidenti bamala kuwabya muwala wange kwe kubatandika okubasojjola kati omukyala oyo yandisigadde akola kiggwe kyolaba ekituufu yandisigaliddeyo wali mu buwombeefu. Okay. Mukola video zempoze mpola mpola. Si kuyingirira bano ba mirimu gyale manawe. Abayina kye bayina. Naye omuntu yenene n'omukazi ayina okubana omusajja. Waba konekitinze n'abana abavubuka afunemu omusajja. Ati kati nkubuulira atandise kwewebula. Okitegeera? Abaana bayina obu video bwe tutapositize bw'otajja kulaba ku media. Nga bamumpeereza wano nti omulabye. Omwana omulabye atandise nakunywa bia chupa ku chupa. Sente ate waliwo sente ze bayine Dubai ze balya zirwa. Toyina kungamba nti oyina sente ng'okolera ku boat cruise. Ng'okolera ku maato pate. Amaato ky'ekintu ekikyasinze eyo bwalayise. Gwe buli lw'olaba na Uganda byonna oba omuntu yenna nga yeerenze ku lyato mbw'akola pate. Gwe manya nti ali mulayisi layisi weero. Nga president bw'olumba ye Dubai. Mbeera mu woteri bifo bya pate gy'ebiri. Gobe womu na Uganda akyeŋŋange bweru awe Dubai tebalina sente. Tebalya. Kati gole ekola pate ezo gyeri. Si beebano ba mirimu gyalema visa zaatugwako dda. Okay. Baliawo bakeera kweyerusa bavubuka abo bankwata mu kizigo. Mu kwogera ku olinga alaga nti omukyala oyo ayinza n'okuba ng'ayina abasajja basukka mu omu. Mukogerako olaga ng'omukyalo yayina abasajja basukka mu. Ate kati kyenkugamba nze nkugaye mwannyinaffe yayingirira akabinja k'abafumisi. Okay. Bw'ateefaako nnyo bw'ateefaako nnyo zaati nkubuulidde akakabinja k'abafumisi kenda atandika okukakusonsolera omuku omu nga mbajudde nga nti ono mamayi bakwata essimu essimu ze bakwata ze zino naffe tuziina Uganda azizi nize mba nambitirivu oli akwata essimu nga bw'ojja banyikutte wano omusajja yenna kankubuulire mwannyinaze omusajja yenna k'oli mulaba ng'akutte essimu ne bw'eba ya bbeeyi etya n'agikwata bw'ati ogirabe kati nze nno ndi mu kamera ne bagenda ne mu kiyigo n'akwata endala gidabe yiino miliyoni ttaano badda Dubai kusirika binnyo yiino okitegede wali ondabyeko nga nkuteka vidiyo nga ngitaddewo bwenti neno simu busimu ninagikubisa
Era gwe bwe batonda bye nga nkuba tomanya nti nkwata ezo ze bakwata ku kitabo. Ati nabwe kika kinene lwacho kibi kakaba. Ati kachirwa. Panene rina, nene rina, nene rina. Ati no bikabuna ndi kava. Ati kambi eno simo bosemo. Obwongo bwange kye bompereza. Naye abavubuka abo. Wano mwenye noli no musajja katika kampaba wala magezi. Mwanyi nazi. Bwoboli no musajja boyfriend wo ngakwate simu kebe ya beye tya nakola bino mu video bweche yimbya yimbe obuyimba manyanti wafuna mukebe uzende manyanti wafuna mukebe gubako no mukebe ogutegerekeka nayo majina mikebe je bakuba muna ebituli je baye je basenera muamanda gwe mukebe gwoba wafuna twata sezole mekunyinga aaze kubulira kubanga ndi kubulira basajja beya babana bubuka babe Yerusalemu butaba na mulamwa simu ze mukwata zezino nze walionda byekonga njijeyo kachinzati nkugambye nkwata buli brand ebape ya iPhone ositegede jikwate mwojira byene liko satini pulo satini pulo eno kati omuvubuka kati basi kwata na deni walionda byekonga njikuti Toyinza nakumanya nakumanya ndi njirina ndikwata simu ya milioni 13 kwagamba we kudda ko 14 pro yedako ii rabwe ebo wakuri okumpi nganzi wa ngabampa software yo mpya gwe balese naye mwanyi naze bwobo yagala okumanya omusajja gwoli nanti mukebe gwekebera bukebe zi TikTok video ze ka story sanga yunga akute simu ezitali zaabwe akwate ye ya rais bweti nakwatira ke taliye ekikwasa simu bwoti nga si ye recording ayagala olwo balabe kamera ze nessa twe mabega ebye bintu bye mukolo kudisa banyina fe ne mutu alaba bataina bwongo cause gadget jota honinga lwachira bika mu kamera Echitula gante ize simu ze mukwata ne muri recording mu video zirabika season mu ezamu entufu ze ziba zi recording eri mu background zino baba baba wadde mumpe inze esimu nga yange sina na lwachi improving anti yange lwachi mbanje balaga ze wali otabye ko nga nkula gante nkwata iPhone 30 njirabyo somesa lero kati mbadde nino kusomesa abana bafa babuze omusajja yenna buli lwomulaba nga akutte simu ne weba ya beye tyanga ajera zala za bwata yagala okulaga abantu akwata kamera 3 mwanyi nazo oyo mukebe era duka yanukulira ddala n'abaluyigendo looza nti eyo China yadu ayi aza tebe banukule nze nkwata UK sina Dubai somesa zao kana zinazo UK ne Dubai zao kana naye obuvubuka obwo butalina magezi bwe bukwata amasimu ne buddeyo ebyo tuwabira bala baddawo yuza kutulaga ki abavubuka bali moseze enja kata ne wala lwacho lemera nyo kubavuka be Dubai ati be basinga kuchisusa bavuka be Dubai muchisusa nyo ebintu kwe bimulowoza nte tula banga zine simu zisoka wano ochitegera abavubuka bazili na wana bana bali hambo ngatoza na kumanya simu ja kwata na ye chitula ganti bazibazi kabwazi iPhone ezo ze mulaga toyinza kungama ndi ye recording video atayerabika mugenda ne mutoyo mujudo buze ama kazambi no tandiko ku recording la munda biru amuzayo mutulabe kamera 3 so what simu zoli nafe tuzisibya munsa onze jembera nayo yinu toyiza na kumanya ati ni iPhone 3 nayo nda ba simu sa ii ati checho chenku gamba ne wali onda byeko ku TikTok nga ne mola faba ine sande tuwe mola irochi manyabu manyati kayaji akwata satimu ushitegede ate ngambechi ushitegede na imu woli tegele lanti omuvubuka awo mukebe kwe kuja yesi monajuwanika mwaka omukebe kwe kubakucha eh omukebe kwe kubakucha omukebe kwe njini jine jama andaje bapimira muamanda kwe woli labile chivubuka acho boyfriend wonga ya kuate simu na ajikola bwati kwe manyati mukebe Kwa olagachi abantu, olagachi, otugambechi. Osulira abantu wabo boyogera kukuchusa amu. Ani nkubulira, bavubuka wabo bachisusa nyo. Amalala kwe chitado kwe Yerusalemu, ninano benda bolina akwata omuzigo. Neye kumbo omuzigo nateka kofiruta, olona akwata nesimo etali yeye. Ani kodiga, bwecha imbi sobu imba bwegachusa amarevu. Omega afu na midagala jire jimeza amarevu. Bwechimeza amarevu, ngatachina na chapulia. Woli na biro mulenzi wo gwe sikuloli nga mu video za zakola gwe kasola banga yawanika wanika obusimu kamera 3 ezitalizize gwe manyanti oyo mukebe
Mukebe. Yeba nange mbeera ntya mu luggye wange omwana na muwala wange bwangati encya ndeeta musajja. Nkeera kumubuuza amannya yaani noonyeeko ku TikTok. Ndabe yawandika ku simu bino nga bwe yeeyimbya yimbya oyo tumukuba mboko toleeta mukebe. Toleeta teri ayina ssente ayinza kuwanika simu. Nzazirina walionda byeko yino saatini. Walionda byeko nayo mu kamera. Walionda byeko nga nkutemu video nga bwe nyimba nyimambu abantu balabe kamera satu. Oba okwetega ebifaananyi mbu bankube ndi kamera satu. Nti nkwata Yvonne eri milioni kumi. So abaine sente entuufu ebyote tubikola. Video yene weredde omukisa okulabikiramu essimu eno. Iyee, weredde omukisa. Cause njagala nnyo okuedicate nga basista baffe. Babukewo ne quality entuufu ez'abavubuka. Okitegeera? Abantu abo abeeragalaga n'abakulaga ebintu nti babiri na si be bantu abatuufu. Kati omuntu ng'ali ku body cruise tateekeddwa okulaga ku mubiri gwe. Yani? Amulimu embeerebeere zisukka nammwe. Agundi, kiki otulaga ffe twalaba dda? Ng'otulaga ki? Ato tukuba siripa ezo ffe twalaba dda tuli Kampala wano abaana bakyusa. Tolina ky'otugamba naawe, tolina ky'otugamba. Bannyinaze mubeere very humble. Tetulaba na lwaki obikkula ekintu kyonna ku mubiri gwo. Ani nkubuulira, mubeere very humble ffe twalaba dda. Mubeere very humble, tewali na nsonga yonna wadde lwaki otulaga omukono. Abaana b'e Kampala balina kye batatulaze. Ati nze nkubuulira, tolina ky'oyinza kutugamba ng'osinga ki? Mubeere very humble mukole akasente. Baze malala bagenda okukola mubali ku boti ku mweyagala ki ng'osula mu bed space. Musango. Gondi. Tewali mubana abavubuka boyogerako. Asobola kubalina. Leka kubuuze. Abavubuka be Dubai. Mweyagala ki ng'oli mu bed space. Si bonna. Ani ayina ekizimbe Dubai? Enyumba ekizimbe. Kale enyumba Dubai kubonna. Apangisa. Batulage we basula. Va kubana abalanga amahoteri gabalala. Naye olunaku lumwe lulivaayo omwana omu kubooyogeramu n'assaawo ali ebyobugagga bye. Naawe n'otunulako tunogamba. Abasobola okussaawo ebyobugagga byabwe. Si ze kategori zino z'otera okulaba. Omwana n'ajja n'agamba nina zizino obukadde ataano. Abasobola okussaawo ebyobugagga byabwe. Si ze kategori zino ez'eyerusa. Gye ziri. Bannayuganda gye balinga bawuninga ebizimbe mu Dubai. Balina apartments. Bapangisa ebizimbe si bed space naye bali very humble. Era bo bakkiriza obukulembeze bwange. Mu bavubuka abo boyogerako mulimu abawala abalala ng'oggyeeko oyo. Aluwa. Mu abavubuka boyogerako. Ate baliyo abawala batalina mulamwa naawe. Ekyo kibinja ky'abakofumisi kigobererwa bantu batalina magezi. Wagenda kukola oli mu body cruise ki? Okole ki? Kulya ku zize. Olya ku ki? Osula mu bed space olya ssente ki? Bagundi mulwane nnyo mukyusa obulamu bwe malala. Ate nkugamba, teriyo bulamu bwa kiseera, obukuumi otya? Okitegeera? Wava wano obwavu nga bukufuukidde ekizibu. Mu kifo ky'okonsentrating okole, bulamu businga wano Uganda. Oli bweru n'akasente ke wandi savings. Mugenda kufiira ebweru n'emirambo tugisondere. Okay. Wano ekyeya kyajja, ne batandika okuba deporting omu ku omu ne mutandika okuŋŋaŋŋala. Okay. Mulemye okonsentratinga mu kaseera kano mukole sente. Mulimu mukulya bulamu. Olya bulamu ki? Olya bulamu, olya sente meka? Gwasula mu bed space olya sente ki? Omukyalo oyo. Musula mu rumwe mu bantu munaana mudala mulya sente ki? Omukyalo oyo ayina kufuna musajja kikaaki afaanana atera ali atya? Omwana waffe abeeremu amagezi akonsentratinge. Amanye komedi ne love issues we zikola ki? Teriiyo baserebu bepankapanka n'abakazi. Oba ku TikTok bajjako ku kasente. Ate teriiyo asasulwa ku TikTok naawe. Teri mwana Uganda asasulwa ku TikTok yaani. Ekisooka bonna abasinga following ku TikTok tebawuninga content waabwe. Bali ku nnyimba z'abasajja abayimbi wano bennyininyini. Teri muyimbi agenda kukkiriza mufunamu. Gwe toyimba luyimba olw'okuba waluzinidde mu TikTok etuleetedde emiyaayo gyonna mbolufunemu otya. Tekisoboka. Ebyo tebakulimba nti waliwo asasulwa ku TikTok. Musajja kikaaki oyo alina okujja yeesimbewo?
avuganye ku yo muchala mwedizi amuchala amuwala inokufuna omulenzi yenna naye nze nganze Calvin Kayanja simuwa gira kufuna quality ya mulenzi oyo okay okitegere omukisa bakugalawo ati kankubulire sisobola mukiriza funa quality ya musajjo oyo lwaki ekyo kubiri bomanyanga nti oli serebu monseno yonna okuwekanga nnyo musajja akwebaka ku lwaki ani nkubulira Spice Diana bao mumani. Owani. Ani ono mulala muyimbi mukazi. Banji banji. Ii gwe bamenye mbumpani ba baba bo bamanyi. Bamanyi. Aba ne ba baba bo bamanyi. Owa kusasira yeselu. Owa shiba mumani. Owa shiba. Nache ombeke detaina musaji. Nache ombeke detaina musaji. Di watu kubirawo. Nange Kayanja ansasura ekivulu mumanyi nja kukwana kwani. Gomeni wachi pastor bugembeta wasanga. Ya wasora be church yo bamunasigala mu muwala kuba basinga okubulire. No president tuna mula bako. Ano. President. Owange. Nze mwenye ni kalu. Zowange jali afumba beto ndacho ngamba te. Teta ka mutala. Abino sogera byalavu ate ngondo ndai gomba coach. Kale sibula. Kale.